Namutiama Sylvia. What is, sorry, sorry. We have Honorable Flavia and different honorables who are on the neck. Bobi Wine asimattuse. Tetutegedde omuvubuka ono ki kyabadde ayagaza Bobi Wine, tetutegedde omuvubuka ono ki kyabadde atwalira Bobi Wine, tetutegedde ki kyabadde ayagala kubeera ng'amugamba. Wabula nga we gwali munnange bagamba amazzi gakulukutira gye gali gakulukutidde eri abakulembeze. Gye buvuddeko awo mu kalulu ka general campaign za Kawempe North, yes, zaali za Kawempe North, President Yoweri Kaguta Museveni we yagenda awo ku kisaawe Kawempe Mbogo okubeera nga anoonyeza Farida akalulu, mwana we, waliwo omusajja eyajja ng'adduka emisinde nera ng'agenda owali President Yoweri Kaguta Museveni. Reaction y'abakulembeze almost esigadde y'emu okomparinga bunene bu video, just lwakuba kalino kalimuko engeri y'oluzikiza. Naye Bobi Wine yabadde ayambadde black nga ne mukyala we ayambadde black. Ensonga ki? Awali black we babadde batudde, toyinza beera ng'obalaba bulungi mu kavidiyo, naye we babadde batudde ono omuvubuka we yabadde agenda, President Yoweri Kaguta Museveni mukali akatambi yasigala atudde nga mukkakkamu nnyo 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 nnyo. Kyekimu ekibaddewo ne ku Bobi Wine. Bobi Wine asigadde atudde ne mukyala we nga bakkakkamu nnyo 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 nnyo. Abasigadde eno mu kidaagi batudde ne basituuka, bannange, ki ekigenda mu maaso? Naye bo nga bakkakkamu. Bino eno bibaddewo ku mukolo oguli mu kubeera nga gukyagendera ddala maaso awo e Makerere Kavule. Nenno NUP, National Unity Platform, nayo nno olunaku bakuza lw'abakyala mu kibiina kya National Unity Platform, Women's Day, women's event, Women's Day, Women's Day, Makerere Kavule lwe balujaguza, era nga ebikujjuko biri mu kubeera nga bigendera ddala maaso awo e Makerere Kavule. Abakyala weebali, mukyala wa Bobi Wine weebali, abakyala b'amaanyi mu kibiina kya National Unity Platform weebali. So ngenda sigala nkutuusaako updates ku ki exactly ekiddiridde ku ono omuvubuka. Gwe kyoba okola, subscribing nga notification bell, ebisigadde bitulekere.